Wangi? Kugambye kwoza bintu. Byoze byonna oba ndekewo okwo? Ate ngolekawo byaki byonna byonna byoze naye nayo kimbo. Amasowaani nga gatte n'ebikopo. Iye oba olanga kisoboka bigatte. Ate omulawo? Ah, byonna byonna byoze. Eh, kale. Esepiki nzikutte nnyo oba mpola mpola? Zikutte nnyo kazira okutukula. Zikutte nnyo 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 oba nnyo nnyo oba nnyo nnyo mpola? Kata zisukula oba nnyo nnyo bigamba. Hey, mama. Abudu! Bannange mbadde simanyi oba naakulaba. Bana nange badde sikusuubira mwana gwe. Ne mwana gwe nakunyiigira. Ate nakola ki? Nakunyiigira. Mwana gwe n'ofumbirwa. Toyinza Nondekayo. Osibye otya ssebo? Nasibye bulungi. Gyebaleko Abudu. Kale ssebo. Ye Abdul ani? Ye Abudu gwe kwata eryo. Mwana gwe nakunyiigira. Yoli gwe walogootana. Aisha nakunyiigira. Naawe nsonyiwe munnange. Ng'okimanyi omutima gwange gwali gukwagala nateekateeka nakukuwasa wadde sinzi yalina ennyo nga nkyasula na waka naye nga nkimanyi ngenda essaawa yonna ngenda kuzimba taata agenda kufa mpa ebyobusika nkuwase nondekawo. Naye taata tomumanyi kano akazeeyi katunda emmwanyi oba kamuwa ssente oba bakola ki ne bantwala mpaka wano. Mazima obwo si bwerufu. Oli gwe yali oyagala mwali mweyagala. Iye munnange ono yali. Simanyi nawe ngenda kyogeramu bannange newala wena wena mazima. Ate bambi mwefaana mwesaana mwattu. Bannange ndi mu mbeera mbi nze simanyi onyambe n'okujja. Akasajja kankuba kambonyaabonya. Abutulugunya omukwano gwe tulina ffe banna siyinza. Oyinza omukuba? Siyinza namukoona. Nkulabiddewo ng'okyalina. Siyinza kukuba muntu gwe njagala. Mulabiddewo omukwano ngulabiddewo ng'okyalina eri ate bannaye gukufaananye. Ne bana mwana gwe simanyi oba ontwala oba nnyingira ndi nnyambala tudduka. Kati kakati nange nyinawo pulaani womala omugamba eyo nga nange nkugamba. Kakati njagala nkuwe nze ngenda kugenda kati njagala nkuwe transport. Kati ojja kusiba transport ati ate wali muwadde oyo oyo amanyi okugira era transport olina mukwasa. Kira ekimbowa. Bakyaleeterawo ebbi. Ha oluguudo lwafuuka lubi. Wasananga 5,000. Awo ku 5. Aa kati tukole wetu. Kankuwe 1,500 ojja kwongerako. Mbadde nyinayo nange. Lwaki obeera okaaba? Eno ebyobuwangwa byaffe byafa. Ate abatabani babeera awo bakaaba. N'ekimbogwa bannange. Nabagamba kino wano luba tulina kufa ate bweru. Mwe mufeeyo yokka yokka gye mufiira. Nammwe muleke muleme kutukola bubi bwe muti. Otusanyusa okulaba. Kuliko taata Kimbo. Tuula tuula Abudu naawe. Uyo baabo ebigundi nga babiggala olwa koloni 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 ebiki bye baggala ebiduula nga babiggala bano nga ndabanga abafaanagana okumyansagana. Olina olabye ekiduula? Ndaba ekibiduula kyekigenda mu maaso. Ono Abudu bali beyagala n'ono eri. Komaawo komaawo toyongerako. Toyongerako kintu kyonna. Awo nyini oba osimba ettaka. Aya kiwulikika kitya? Kiwulikika kitya? Ye otandika otya? Mutandika mutya? Mutandika mutya? Munange n'osalawo gye. Nze badde sime muno omukyala wange olwo naye nze okumwagala. Webale kujja munnange. Salaamu aleikum. Oli otya? Yoyo yabadde oyo. Kuva emabega. Bannange guno omukisa nga sigulaba ng'oguzze mu maka gange. Nze bulijjo simanyi nti omanyi mukyala we baba nga tewali abamuyayanira ku mukwano. Kiraga mubi n'ekitiibwa obeera na kitono ku kitundu. Naye ate bw'olaba olaba abamukwana abamuyayanira awo obeera gwasinga. Era ekyalo kiba kikussaamu amaanyi. Naye bw'otambula ofuna amaanyi agagamba, eh, mukyala wange wakaba muyaayaanira, ali katale, alinga nnyanya nvundu, yeka ekyeyokya. Kaakati naawe ozimbazimba, obeera musajja akoze eki? Atuukiridde. Nze bulijjo kinnuma ne ŋŋamba omugole wange. Ate bannaba kumukwana. Ate batya tebamukwana. Munnange weebale ku nsi, ompeesezza ekitiibwa sikirabanga. Nedda munna, kati temugira mwana ttu. Temunyumiza wabweru. Mweraba eri gye mwali, eri gye twakujja. Gye mwali mweyagalira. Iye, ali bba wange munnange. Nze nga sinnakutwala. Munnange weebale. Abasajja ba kuno babatya, tebalina kye bamugamba, tebalina kye bakola ki. Kaakati saagala mweraliikirire, saagala munyumize eno ebweru. Taata, kazi gwe nakuleeta oli myaka emeka? Gyalinga 15. 15. Naye ojja kuvumbavumba mpola, ojja kukula, ojja kukula akula mpola. Kaakati mwane nga tonamuwa kakunywa, Bakatuuka kati. Yadde yakatuuka. Yo baaba nositwe tuli omukwano n'olimuleetera. Omukazi wange oli mulungi. Sabujo nebuuza omukazi nga tebalina kye bamugambako. Nabiri era ojja kunsonyiwa luli we nali ng'okyusiza engoye nenkukwana nenziramu nenkwagala. Oyo mwana yantabula, yantabula naye siba na mutawaana mwana ki. Nze luli nalaba kale ng'omulala era nali nkimanyi nti ye ggwe. Kubeera ky'ova olaba namubuuza. Yakuwasa naddamu n'akukwana ogwokubiri. Nali simutegedde, yakyusa kale ebyambalo n'anyirira ate nnyo kati ne muddamu kabisibisi. Waliwo akayimba twali eyo mu kiraabu zeekala emanzeekala ery'emmanga kigudde yali tannaba kufa olwo omuteesa Muteesa we yabuukira bw'atyo olukomera agweyo. Konani Konani alyoka akwate ekkuba gye alyoka yegatte n'Obote batandike okulya okulya olukwe mu Ssaabasajja. Abaganda twali tujjayo n'ez'omu buto. Kati Muteesa agenda okugwayo bw'ati era ewa Kigudde Manga we yayitira bw'ati ku lubenyu. Omusajja alyoka akuba akayimba. Balaba taliwo, omwana wa jjajja balaba taliwo, ne batubuuzabuuza. Taliwo, omwana wa Muteesa taliwo. Naye nga ate ako akayimba okakuba, waliwo akayimba ke nali njagala. Kale kikikolwa kye kyaliwo ng'ono akyusizza ebyambalo. Ojoddemu onkwane, wankwana bubi nnyo. Ojoddemu onkwane, wankwana bubi nnyo. Ojoddemu nziremu nkwane. Ojoddemu nziremu nkwane, wankwana bubi nnyo. Wankwana bubi nnyo. Nga nyambadde ka mini. Ng'ali mu mini. Naye nga sigamba gwali muhabbati. Muhabbati ogwaffe ogw'edda bwe gwali. Kaakati mbadde njagala temugirira eno ebweru. Nedda munnange, nedda togenda munnange. Togenda. Kaakati mujje temunyumiza wano wabweru. Mujje tuyingire. Temutuula eno. Otukiriza tuyingire. Mujje, mujje, mujje muyingire. Bagenda kuyingira? Bajje, mujje munyumize eno. Kati Kimbo ago ojja kubakuumako tewaba buzibu. Mujje baana tu. Byogera obikakasi. Ate kakalize ndi musajja mukulu sirimba. Weebale nnyo. Weebale kujja munna. Abakkiriza. Bannange. Okoze bulungi onzigyeko ekikwa. Mukatata Kimbo wane batamukwana kugamba mbu nno omu. Ekisoboka. Temutya. Mugende, mugende kisenge kiri eno ku mukono ogwa kkono. Totya, todduka. Totya. Mama Kimbo annimba nze. Mugende mu kisenge kya kkono. Ogambye tuyingire. Muyingire, temukoma mu ddiiro. Mugende mu kisenge kiri ku mukono ogwa kkono ogwo ekisenge kyange. Muwulidde? Mwabamanyi. Tofaayo. Genda, genda. Totya. Oba mudda mukomawo ku 6 oba ku ssaawa 7. Leero obaddeko ki?